Wetwogerera ng'eggwanga likyali mu nnyiike olw'abagambibwa okubeera abayiikira ab'akabinja ka ADF okulumba essomero lya Lhubiriha Senior Secondary School ne batta abayizi abasoba mu 37 n'abantu abalala 5 mu kiro ekyakeesa ku Lwomukaaga lwa Ssabbiiti ewedde. Olwaleero tuzzeeyo ku ssomero lino okulaba embeera nga bweri era tusanze ekyali ya kiyongobero nga wano amyuka akulira essomero lino ategeezeza nti essomero likyali liggale okutuusa ng'embeera ezze mu nteeko. I'm here, you have opened the school. Peoples are not yet around. Teachers are not yet around. So I'm here waiting for both the teachers and the peoples. Wabula twogeddeko n'omu ku basomesa okuva ku ssomero lya Baptist Senior Secondary School eririraanye awaatuuka enjego eno n'ategeeza ebyaliwo era nti bwe baabiwulira ne basalawo okulagira abayizi baabwe abali mu kusoma okw'okumakya okudda mu bisolo byabwe beekweke era oluvannyuma bayita olukiiko lw'abazadde olwo ne basindika abayizi awaka. Call the parents who have children in the boarding section at this school and we had a meeting first with the management and then the parents to the students of those who are in the boarding section. Amyuka akulira essomero lino ategeezezza nti embeera mu kitundu ekyali ya bunkenke era basazeewo okusomesa bayizi abava ewaka bokka nga tebasula ku ssomero okutuusa ng'embeera eteredde. So we resolved that on that very day we make sure that the children first go back to their homes for a short moment as we see the situation normalizing. To explain to them that for us we shall operate a day section. The boarding section is of course temporarily closed. So we are not going to allow students to stay in the dormitories. Twogeddeko n'abamu ku bayizi ku ssomero lino era basabye gavumenti okwongera amaanyi mu by'okwerinda abayizi basobole okudda ku masomero baleme kufiirwa na kwonooneka. We appeal to the government to give us enough security such that we continue with these learners. Otherwise, we are seeing that if we let them move, they may be losing a lot. I was telling the government that should send army that can protect the schools. And children at boarding, they shouldn't run so that the government will give them security. For me, when I heard that they have attacked my school, I had like a shock. But I want to request the government to give us protection and the army which will protect our school. Sandra Nabagala ne Robert Kule, BBS Telefina, Gambuze. Kakati mbufu bwe bumu poliisi ekutte abantu 21 okuli akulira essomero lino